Yaliko minister waguno naguli muyafesi ya presidenti, elanga yaliko nyini ntepe wa district ya Eluwero Hajji Abdurrahimani Nadduli, alimukutuyana olwengeri abasirikale okuva mu bitongole by'ebyokwerinda, jeba kutemu mutabani we Jakana Nadduli jebuvuddeko, nga n'okutuuka kaakana akyalemereddwa okumanya we bamusibidde n'ensonga gye bamusibidde, yaddenga ekibuze tebakinoonyeza wamu ekisotto kisanga mu kinaabiro. Hajji Abdurrahimani Nadduli nga yeeyogerako nti y'omu kwaba abaalwana okuleta government yeno mu buyinza ali mu kukukuluma olwengeri mutabani we yayisiddwamu nga akwatibwa nti yabadde etyobole eddembe ery'obuntu kyokanga agamba kino kye kimu ku ebyo ebyabatwala ku ttalo okujjako government embi. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde Hajji Abdurrahimani Nadduli nga yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Alex Nsubuga ku ngeri mutabani we yakwatiddwamu nga n'okutuusa kaakano tannatwalibwa mu kkooti yadde nga essaawa zayiseewo ddana mu 8 eze salira semateka zaawa. Kati Hajji mutabani uyo yakwatiddwa ku misango ki? Asisi bajimbulidde kubabyo bobi kyangu byenyinge nene nnyo nowamba omuntu n'omuteeka wali n'omuza wali no okuguba musango katemba Hajji ogezezaako okwekubira enduulu. Atuwe mbuli labo, chibwai, umwene wangu mamukuti. Kupango, fenda kuli nyombe mu, echeka kuwanide nyombe mu kudianga na muru kwe. Kakatoro, baku gambi echi? Wewe, echo, umbuzi za wakubia kumuru. Mkubuli de. Senga wala chiba nami, chiba wala tito chukulira. Hajji. Katono nyo. Hajji. Ngagu umuntu wa NRM. Umuntu ya rwani ya dembe. Olaba bakikoze ku famire yo. Ekyo kitufu kibeerewo. Basinkole. Ng'ennyumba Hajji emmotoka yaffe twajjira mwemu. Naye tuwamba tuse mu bbaasi. Buli omu yatugumbula munne. Weebuuze nti abali ebweru mu bbaasi banaaga nti ffe banaatukola batya. Ekyo kisanukula tukiddako kibuuzo kyakyo. Omujja kyeyanukulira. Kubanga Hajji. Kino tekitiisa ddala abantu abalala abali mu position. Siri wano ku politics. Si politics. Nzo genda olwaliro genda okusisinkanako okusale. Naye nga bakugambye aliri ddawa. Nibagambye nti ali mbuya. Naye Hajji. Omwana yali abadde ayogera ebityoboola abakulu obadde tobiraba. Genda wadde zimala. Abantu bano bagamba omwana bamukutira kuwandika bintu ku social media. Nkugambye tondeetako obanga nange statement sikimanyi omusango kimanyi kumuvunaanibwa nze mbangu kuliyetinga. Bobokera. Tukwayiriza abakulu ku social media. Saka sagala kubako kyembyogerako kati. Wanje? Ebikwata ku mwana nange. Tusooke tumale okubiwumuza tulabe ebigendererwa by'omuteesa gavumenti. Anti abantu bakutteko nnyo. Nyo. Engedi jeba isiza mu mwana wo. Kibi. Na ye. Anayo gede da ebyo mbirekeri. Wanji. Sikoti nti ya genda kwa yinyo songa genye maruza.